Minisita abavubuka mu Buganda Owek. Henry Ssekabembe Kiberu akyatalaga amasaza ga Buganda okulaba abavubuka embeera gye bawangaaliramu ko ne bakola okubayimirizaawo Owek. Ssekabembe atuuseeko mu bifo ebiwerako okuli essomo lya Kabasaana Technical School, eddwaliro lya Spring Hospital ekibibi, ku ggombolola y'e Budde n'awalala n'alambula emirimu egikolebwayo. Asaba abavubuka mu Buganda okutandika ebibiina by'obwegassi mwe bagenda okuyita okufuna ensimbi n'okufuna ebirime ng'emmwanyi. Nandiye gombi okulaba ku project y'emmwanyi ya yiika 10 nga y'abavubuka. Nandiye gombi okulaba ku buli ggombolola nga musabye yoaki yiika 5 ng'ettaka terinnaggwayo ne muteekako emmwanyi nga z'abavubuka wansi wa mmwanyi terimba. Asaba kulembeze musaza lino okulungamya abavubuka. Nolwekyo tetugenda kwekubakiza, tetugenda kwesaasira, tetugenda kuwulira ggwanga, tetugenda kunoonya bwabobote, tetugenda kukola ki? Kutandikirawo butandikisi. Bulijjo mbakubiriza okuwagirira okuwangulira mu bikolwa okukira mu bigambo. Owek. Ssekabembe asaba abavubuka okukomya omuze gw'okusabiriza bannabyabufuzi, kyokka bafube nnyo okwekolerera. Gamba bakozi, gamba beesigwa, nga mulina okwolesebwa, nga mumanyi gye muva, mumanyi we mutuuse, nga mumanyi gye mulaga. Nkoyo okulaba abavubuka abasaba bano abeesimbyewo, bammemba ba paalamenti na buli muntu nga buli muntu mwagala yabakuwa ani yabagamba nti mwatondebwa kubwebwa. Omwami wa Kabaka apulayisizaaliye Butambala Hajjiimani Magala agambye nti Butambala erina weetuuse nga kati obwanga babolekeza mu kusomesa abaana ba Buganda. Ab'e Butambala babasanga mu makomera mu bungi, mu ssomero tebakola ki? Tebaliiyo. Naye bane twegatte wamu n'obwakabaka bwa Buganda tulabenga abantu abo tubalaga ekubo egolokofu. Ssentebe w'akakiiko akalonda obukiiko bw'abavubuka n'okulungamya abavubuka mu Buganda bali ku ddembe Ssenkusu agambye nti enteekateeka ey'okulungamya abavubuka mu Buganda ewedde n'okunyweza ensonga z'abakulembeze mu Buganda. Nti omuvubuka mpagi nkulu mu kuzimba obwakabaka, mu kuzimba eggwanga, mu kuzimba ensi eno. Naye nga mu bukulu bwe ng'oteekeddwa okulungamya omuvubuka oyo naba nga byagenda okukola bimusitula ye ng'omuntu. Nolwekyo muteeketeeke ebyoto, muteeketeeke emisomo egy'obukulembeze, emisomo egy'ebyenfuna, abavubuka tubasomese, mutuyite muwandikire minisita. Njagala okwebaliza ddala ttiimu y'abakulembeze b'abavubuka, timwebale kukubiriza abavubuka kukola. Obudde bwaffe obungi tubumalire mu kukola ebintu ebitukola ki, ebitugasa oba ebituzimba. Olutabaalo luno lugwedde ku mbuga y'essaza e Kabasanda gy'asimbye omuti ogw'ekijjukizo. Abakulembeze bonna be mulonda